BRAC ya tuletera project eno omwaka oguwedde nalondebwa LC yaffe okubeera omusawo w'ekyalo kino nga n'abakyala omusawo omukulu ye yannonda okusobola okulaba nga ndeeta service eria services zino eri abavubuka mwatukolera omulimu gw'amaanyi okutuleetera kuba family planning naddala mu bawala abato okutwalira awamu kale ne mu bakyala kuba wabeerawo obugayaavu kyoli ayinza okulowooza nti bamuwadde olwaleero agenda kuddayo ate n'afuna ebimukwata naye kati ate mu bavubuka abaffe engeri gye mwakola ekinene ennyo okutuleetera abavubuka abali mu myaka egyo kituyambye ennyo naddala kati mu kiseera kino ng'abaana bali awaka tebasoma batudde okutwalira awamu abaana abafunyisiddwa embuto abali wansi w'emyaka egyo 18 tebabadde bangi kubeera n'emisango tetugirina wano nga ku ofiisi tekyomukisa omulungi nti ninaanye ofiisi ate era mu embeera buli lunaku project eno we yali nga tennajja abantu baali tebagimanyi fine ne tugenda ne tutrainingibwa ne bakitegeera ne tujja nga bwe batusindika mu bantu naye abantu tebaasooka kukyaniriza kuba baali tebakimanyiiko ate nga bamanyi ebyobwereere byonna tebiba birungi naye twagenda mu maaso okubasomesa ne tubategeeza nti eno projekiti nungi gye muli era bangi bagyeyunudde kati ndi musanyufu nti BRAC kale ekyusiza obulamu bwange mu ngeri ya family planning etuyambyeko kinene nnyo ekisooka nali simanyi bya family planning nga kale sibyagala nga sina kale sina muntu ansikiriza naye okuva musawo mu BRAC we yajja yatusomesa ekisooka n'atuwa advantages ne disadvantages nga wenkompe yalinga ne ku byempulira bulijjo nga ndaba ate advantages za family planning nungi okusinga ku disadvantages byo zempulira mu bantu abamu bagitafuta bubi nti ate bafuna embuto omu ate simanya zigenda bbaluwa z'ebizimba nti ekyo tugezezzaako n'abawala abaffe bano bagezezzaako okunnyonnyola abaki abawala awamu n'abakyala kwe kulaba nti bagenze mu maaso nga bajettaniro gikozesa bakilayanti ekintu kati bakyagala kuba kati bakitegeera era basanyufu nnyo olwa BRAC okuleeta pulojekiti eno okuva nakozesa family planning before nga sinagikozesa twasooka teesa n'omwami wange ne twogera mu kwongera abantu bwe bateesa ne tuteesa bulungi nampagira ogikozesa so nagenda ogikozesa nga naye akitegeddeko era kyamusanyusa nnyo kyamuwa amaanyi okubeera nga tukwataganira wamu mbeera z'okukozesa family planning eyo era musanyufu olwakuba talina kizibu kye yankosezzaako ate nga nsuubira era tugenda tambula bulungi ne family planning BRAC we yali nga tennaba kujja mu kitundu kyaffe muneeno mu mabanda nga tulina oteekamu ssente ogende oba ku kliniki oba ogende ku gavumenti ate gavumenti eri wala amalwaliro agatuli okumpi bufamasi bwa ssente togenda gendayo ku bwereere genda gendayo ku ssente teyo BRAC yo bwe yajja bye byabwe bya bwereere kikwanguyira obalaba bazimyezi n'ogenda obala ennaku lweweddeko n'oddayo naye amalwaliro amalala obala ennaku zeweddeko nga tolina na ssente enjawulo wakati wa musawo wa BRAC n'abasawo aba mu government hospitals oba kale private hospitals nti ye omusawo wa BRAC akuwa time n'omubuuza kyonna kale newemalayo byonna privacy ye yagikuwa n'omwogera nawuliriza side yo then naawe naye n'akuwa side ye abo abaana abazibwako nga tebannaba kutuuka bakendedde so ate n'abafuna embuto nga tebazeetegekedde nabo bakoze eki nabo bakendedde obuzibu bwe tusanga naye kati nga bugenze bukendeera bwe bw'abantu be twatuukiriranga ng'oyagala oba osomesa abaana b'ewakaawe obannyonnyole ku mbeera ya family planning eba ey'omuvubuka ey'obuyonjo kuba byonna byonna twabisoma ng'oyagala obimunnyonnyole naye nga omuzadde tayagala omunnyonnyole onnyonnyole mwana we ku bya family planning mbu tuba tuwonoona abaana be naye ate ng'obeera omulaga ki ekiri mu maaso naye abasinga bagenze bakitegeera ne balaba obulungi bwakyo era ne bakitegeera mbadde nsaba BRAC etwongeremu facilitations n'emisomo egy'enjawulo etuuze abantu bangi abavubuka bangi bali eyo tebamanyi family planning naye with BRAC evuddeyo negezaako ekisoboka kyonna kulaba nga
twekumira ku mutindo gw'okumanya obulamu butambula butya bavubuka lwaki bazala nga tebeetegese tujyebaza olw'ebyo byonna byetutuusizzaako tumanyi bakilayanti baffe tebasobola kujja ffe abalina otuusa eddoboozi lyabwe gye muli tubeebaza olw'ekyo kyonna kyebatukoledde